bw'oba ebibala byo biraga nti toli mulokole toli. Kubanga nga Bayibuli bweyogera nga bwe tugamba nti omuti gw'omuyembe tegubala nanasi, tegubala apo, tegubala micungwa. So toyinza gamba nti oli mulokole ng'ebibala bya Kimisiri. Toyinza gamba nti walokoka ng'ennyambala yo ya Kisiraamu. Olina okubuulira enjiri mu bikolwa, mu nnyambala, mu njogera, nga wenna tolinaako ekyidentifyinga ne Katonda omulala. Ofuuka yes. Bayibuli kyegamba nti bibala bya Mwoyo Mutukuvu, kubanga Mwoyo Mutukuvu yali mu ffe. Alina okubala. Abantu bagenda laba balyoke bakkirize nti ddala oli. Identity y'obulokozi. Bibala byo. Gwe tojja kufuna musalaba gw'oyambala. Tojja kuba na sigira mu kyenyi. Togenda kufuna hijabu. N'obw'oyambala n'ofaanana paapa. Oli mubbi. Oli mwenzi. Oli mufere. Toli mulokole. N'obujjayo ebyambalo byonna byonna n'obyambala. Ne bw'oyambala in fact abamu bambala n'amasuuti agakomena agava mu Amerika. Ng'oli musiyazi toli mulokole. Kubanga oliko abakujulira nti wabasiyaga. Toli ebikolwa byo bye byatuza obulokozi, bye byatuza abalala obulokozi, obulokole bwo. Si byambalo.